Gendi mukwano mpozi gwe. Ndiye nembeere nyiga. Nakusindikira ka message ku WhatsApp. Nali mayito wakalaba. Linda ko wakalaba. Ha, enamba ogenda sindika kweno. Amanya gango gamanya aga bulijjo. Nine namba bine sindika kweno gyokubiddeko, Bane neyanza mukwano webale nali manyi wasuulira wanerabira. Awo nno nzizaamu kumaanye. Neyanza mukwano. Webale kikwano. Boosinga mu bonna. Ani gwosinga naye gonyamu. Ani asinga mu bonna oyo atali nze. Bebe no mukwano gwange. Mukwano gwo? Toyinza kugamba ati no wali yansinga. Nga toli naye ku simu fo akyali mu kukwasaganya. Temanyi nze asinga waneeno sitegeera. Nze abimala sibo kiri? Bwe kiri bbe. Katante bw'ogezaako mpulira nniga gw'oyogera naye ku simu omugamba mbuno buli kimu gwasinga kiki kyogezaako otegeeza. Bana ngono siga era mukwano gwange omuwala. Obadde omazeemu amaanyi. Kikuna opangulukuka mangu. Saagala nze muntu akuzannyirako lwa nsonga. Saagala nze muntu azannyira ku sekise wange segeera nkutaddemu bingi. Gwe tebakulaba eyo ng'onyirira balowooza ati no bya bbule. Kati abadde agamba ki? By the way, yali yansuubiza akasente. Kati abadde ankubidde essimu ng'aŋŋamba. Ateke ku layini ki. Omuwa yange. Mugambe ateke ku eno yange kuba ina layini bbiri. Mugambe ateke ku eno gy'akubiddeko. Aweereza amajaani meka. Sente zinazitaddeko zirizo emitwalo 2. Kyabiri ye? Gwe ataddeko kyabiri. Gwe kiki? Mitwalo 2. Message eri kwalaali. Gwe. Kyaddala amazima kikola Chokoleka endabe ka message mu. Ka message kakwataku. anti ogambye kamajja. Ate bwe kaba kamajja kaku. Mwana bamunaawo. Mulokera waneno boba n'amajja go. Naye togalina ate n'otutayiza n'olaba nkulokera munyo. Mwana nte kyembadde ngamba kati tusooke tulaba amajja ago tubeekole tukwasaganya. Tegakwatako. Ositegeera tegakwatako. Sekse. Tumulaga message. Swana jimulaga oyo. Exactly. Gwe mwana rasta oleta nnyo ekibere ebisere ebisinga. Ositegeera oyagala nnyo ziira mu ssente zo naye zaffe oba oyagala omumanya buli ekimu ekifaayo kiganigato mbuti mwana nte kati naawe okiraba luli wabiraba okitegeera wabiraba akasente kaali katono ate nga nammwe mwafuna okitegeera kati mulo just biri byonna tubijjo tusobole okukwasaganya zino eziriwo sola bijjawo gwe yaleeta embeera ositegeera nze nali sirina mbeera ttaano wange nga tugatta mwana buli kimu naye kati tugatta ekintu eki kupowa ositegeera Wanji mwana. Togambe sawa zino okuva ku makyalo gyayo sigire tandika okufuma. Mwami ngenda kufuma sigenda kulwawo manyi mbadde ntambudde muku. Ndumbe saa mmeka zino tugenda kulya saa mmeka okuva ku makya. Ntambudde nenetoleyo yonna nenkomawo nga tolina kye waakoze okuva ku makya. Mwami mbadde nva wannanduutu eyo mu saluni kufunayo ku bizigo manyi biri byaweddewo. Ate engeri gye twetegekera obugagga. Kati nga nina okwefaako ennyo. Nantumbe kyogamba okuva ku makya oli mu saluni onona kazigo. Paka kati. Ne mwami omanyize we ntandika okufumba sirwawo ngenda kwanguye. Nze wedda ndi eyo ntambula. Nyenze netolodde ne byembadde njagala bimbuze. Kati nkomyewo waka toyina na wadde kye waakoze. Omanyi mwami gwe wennyini waŋŋamba tugenda kufuna ssente mbwangu ddala kati ntandika kuyingira mbeera ya bugagga. Nze mpeddemu n'amaanyi. Ate amaanyi gatenze natandise dde okuyingira embeera z'abagagga. Omanyi kye nsanze wa kanso? Kiki ssente zirabise? Ntuse wa kanso. Tonangamba nti project bagigaddewo nti nze ensembyeyo. Mwami otandise ebintu byo. Kati era oyagala kundyako ssente nga era bulijjo bw'okikola. Mukyala sikulyako ssente nkugamba ge mazima. Mpulira mbikooye nedda era toddamu kunnimba olwaleero. Nkubulira mazima mukyala. Nze buli kimu neeteeseteese dda waŋŋambye ogenda kufuna ssente. Kati otandise obbibuzaabuza naye mwami ssente oziteekawo. Ozirya naani? Nkubulira mazima project baŋŋambye baagikomezza. Mazima ddala nga nze muntu abadde asembayo.
Era nekoma kuggwe mwami toyange era osala magezi gakundi yako sente ezo. Nkugambye ne basomesa bannange simanyi kikyengenda bagamba. Simanyi. Naye nange neebuuza Nantumbo. Lwaki buli mukisa gwenfuna gumpita mu ngalo? Lwaki buli kintu kyengezaako okukola newe mbanga afunye ka chance era kunze kwe kakoma? Nyina ekibuuzo. Neebuuza lwaki kubanga olaba Nantumbo okuva lwe nakusisinkana notandika okubeera wano nenkuwasa. Siraba kye neeyongeddeko. Kati mwami olinga agamba nti nze nina ekisiraani. Ekyo si kye njagadde okutegeeza naye nange neebuuza. Kubanga ojjukira Nantumbo bwe wali nga tonnajja wano. Bwe wagenda okujja wasanga nyinawo obuntu bwange bwe nyinawo at least ng'omusajja. Era nali nina obbusangawo okubeera olina okuba nabo ng'omusajja. Naye neebuuza okuva lwe natandika okubeera naawe sirina kye neeyongeddeko. Olaba abasajja bannange abalala afuna omukazi nga si yali obulungi ekiri awo. Naye bw'amala ofuna omukazi ne bakulaakulana ne bakola bombi ogenda okulaba nga batere. Katunulira nga Kapiito ne Nanduutu. Baali baavu nga tubasinga n'obbasinga. Naye kati genda obalengere. Be bagagga b'oku kyalo baagaggawala baafuna ssente baguza amayumba. Tunulira nga famire ya kanso nabo baali baavu nno munnaaye. Baali si be bali obulungi ennyo ekiri awo naye kati bagagga. Kati mwami kankubuuze mwami. Oyagala kuddira Kapiito omwegeraageranyeeko. Kapiito yatunda kibanja kyewaabwe okugaggawala. Kanso gw'ogamba mbu alina ssente. Kanso wano abadde mwava amaze genda ne yeesimbawo n'agenda mu gavumenti naye n'afuna ssente. Kati oyinza okwegeraageranya ku muntu akola mu gavumenti oba ku Kapiito yatunda ekibanja kyewaabwe n'agaggawala ddala ssente yakola nkole. Wano tebakuwa amagye tewagalya wekka bebiyo. Ono tomanyi bibeera bye. Bibeera bye mbimanyi. Kati mbadde nsaba nze mumbeereremu kubanga olaba amazima gali nti wadde nabayisa bubi yeetaddala nange tekiŋŋwanira kuba Bayibuli ekyogera ekyo mwana. Bino bijjamu jjajja Godi mulo sitegeera. Bijjamu jjajja Godi gwe kyobamanya gana majja poteya toliko sitegeera. Walayi mwana obanga awolera ate nga jjajja Godi agamba. Yes. Akuyisa obubi mulo just omuyisa bulungi. Ati alisa munne kitala alifa kitala. Naye kati olaba mwana akatana kakannyo mu nsawo. Ojja kitegeera bebiyo. Olasita mwana wambwa nnyo omulebe yeeyogeza. Tofaayo bebi. Waliwo lasita ebamuwa ssente ng'enjala ennuma nenja nenkabira lasita nemugamba angulira ekyokulya lasita n'agaana nemugamba ati lisiti mpola ngenda kuddiza ssente lasita yagaana. Ebigambo bye yaŋŋamba buli mbuzi ku nkondo yaayo wano eno buli omu akusala obuluto lwe. Yagamba every goat on uzituli. Ekyo kyennyini. Kumba naye kati baba buli emu ku nkondo yaayo guma. Ositegeera. Anti kati mwana ojust obeera ongatsi okitegeera. Naye nze madde ngamba biri byonna tubireke mulo kati tutandika obulamu obulya. Yali bulamu bupya blood ku majja gaffe kakati bebi. Amakyenjagala soke mwana tufune engeri gye tugenda kikwasaganya mukwanze mpula kati amababbanyi mayindidde okulya ku nnyama sitegeera. Tugende tusoke tutemeseeyo mwana okunyama engeri yennyini ojja ogifumbe waneeno. Gwembwa gwe togenda giryako nze nkubuulira amazima. Njagala akawowo kakutte kikuluma. Otwaseko nnyo ekibeera mulo. Kati labayo engeri gye mugenda okugula ennyama nze nteesa ati nze kangula amanda mulo tukikwasaganye tulye ffenna. Njagala omukuba akawowo k'ennyama ak'ennyama ojja kiwulira gwe. Bebiyo tulabe engeri gye mwana gye tugenda osooka okuziggyako tulabe engeri gye tuggyako agamajja. Ono mwana gwe njagala owulire bulungi akawowo kaki k'ennyama yakitegeera nti mwana okugabana ate manya okuba ejjiibu gwowedde genda kukuta akawowo kikusaanira. Ize mwana leka nsigalye nga nzikiriza jjajja Godi. Kolima. Olaba Bakapiito b'ogamba baafuna mukisa. Guliwa. Baafuna mukisa mu kibanja kyabwe nga mwe muyita omunaala gavumenti n'ebawa ssente. Famire ya kanso gy'ogamba yali asobola okwesimbawo akalulu ne kamukuba n'atawangula. Naye yeesimbawo olw'okuba omukyala alina omukisa. Bwe yeesimbawo n'awangula akalulu kati bali bulungi balina ssente. Naye neebuuza ggwe bukyangojja mu bulamu bwange Nantumbwe okuleka akatanda n'akafaliso n'ebirala bye wasanga mu nju ebikozesebwa kiki kye neeyongeddeko. Kati mwami nze atakola nkwongereko ki? Ddala nagamba ngende nkole singa mbadde nkola. Nandiyese nga akasente kenkola ne tugatta ne tukulaakulana. Naye gwe wennyini ssente z'ofuna.
mbu musala gwa SST osomesa P3 ngoloza sente mekezo ekisookera ddala wali muntu ogwo omu okugula ebintu ebyo ova kusomera ng'olidde okomawo wano oleeta tulo neka tuli bantu babiri nfumba ekyemisana n'ekyeggulu Anti mbwe totandika ate kujerega mulimu gwange kati lwaki nze tondeka ne ngenda nenkola ne nsobola okwongerako ne bwe wali badde tokola omukisa omukazi gwalina gukulaakulanya bbaawe naye ng'omusajja afunye omukyala nga tugenda kwezimba twali badde oba oli awo nga ndowooza singa kati nagulayo ku kabada nga weeri natuteekamu ebintu singa nange nyina flat screen ennene mu nnyumba awo ng'abasajja abalala basajja bannange naye neebuuza kyonnyongeddeko sikiraba kale era mwami okikkatiriza nti nina ekisiraani otidde buti ku kyatula nti ndi wa kisiraani kyatula enkimanyi ekyo si kyengezaako kugamba Nantunga naye mbadde nyina ekirowoozo mpulira bagamba ono senga waba Robert namusoko omulogo wakuno ambu alina obuddagaladagala lyanaaza abantu ne bafuna emikisa mwami nze nvaako sikolagana na malogo nze ebintu by'okuloga mwami sikolagana nabyo nze mbadde nyina ekirowoozo twaligenze n'akunaaza ku buddagala ompulira bagamba simanya kyogo sibitegeera bulungi nnyo naye ne tulaba embeera oba olyawo esobola okukyuka ne tutereera ne tusenvula nga famire ne tubaako kye tutuukako tegamba kisoboka ekyo kale mwami ate omanze bw'oba kyoyagala nga ddala kyekigenda otwongerako siina buzibu ngenda genda bannaazi kati awo nno oli mukyala wange omulungi tugendeyo tulabe oba olyawo omanyi omuntu oyinza okubeera n'ekintu ku bulamu bwo naye nga tokimanyi kati bwe tugenda n'akunaaza ku budagala wandiraba nga embeera etereera tugendeyo tunaabe ku lw'obulungi bw'amaka gaffe tugendeyo akunaazeeko kasita kibanga kyekigenda otuyamba nange kanfumbe mangu si mu bubi mukyala si mu bubi naye ku lw'obulungi bw'amaka gaffe kanyanguwe mangu ontwaleyo bannaaze lawo bembeera enaatuuka tusobole okweyigizaako tulabe Kama yana bodi tayayire kuno. Ubire ko mazire. Okutayayira abakiga batine sente. Nicho kulya ni twentu kirubura. Bwe tulana ati otutayarire munonga. Manya hata nkabimanyira. Nimwe banye tinchine cyo gukora. Nubo nkabimanyira. Newo tukenga bo wewana ngabo olina. Engeje muri yakubinyamanyama n'omusajja watugamba ene sente. Arina. Kali nganzo omukiga musindikira ye 10. Kali omukyala wange n'omusindika kubigoye naye nanyirirako. Tugamba naba bulungi. Ekyo kituufu. Atoraba. No mara nonyerabira. Sobola gene je tuvudde wara. Kuba kyawaganye. Okitegeera. Kiba kirungi n'omukazi wange n'omulawo ngoye naye naswa ku luviri ng'oluwo. Nze mu mutima mpulira ndine banja denne. Okitegeera. Nduma kubanga oraba ebanga dyomaze ngonkyarira nange mpura kindumirizo kujja kusasura ojo nkyarireko mazima tunyumye mpaka nembozi zo mu buto kali nze kyogamba wenkyali eyo nange mwinze kundisa ku mukene ewaffe mukene taliyo era beera mugumu ne nga tukugumidde nobeera ewaffe n'otulirira n'akatono katulidde akatono n'akatono katulina okubye kulanga okatumalako ne mukene ate namwemera namugumira namukiriza kubanga mwe muri bange omukyala sijakula kyetukoze kyo tikikoleka mutitiisi kyamaanyi naye banenga muntambuziza ebigere tubana kusindikira sente ate zazze mugambye tugira tutambula mpaka naye mukyala olaba nze nagamba abasajja abaganda bafere singa bafunula omukiga wabula gwe mukiga vemu ebi ate bafere batya nze stirina lunaku lwenyinza okuziba nga solowooza ku mukiga wange kyova olaba nze noono twagalana era abantu bagamba ebyo bikiga naye nze mwagala nze singa wangamba nti olina omukiga nze singa zino sawa mpagira waggulu ngamba mukiga naye abasajja baganda nze kyova olaba mpangala nnyo noono omukiga era kati ebyo bireke nakatojja kusima kubanga noono kabaka era sawa yonna agenda sindika sente tugenda kufuna sente ntambu ne kakato natuuka otya ku kigere ng'oli noono omwana nedda nze nkimanya ajja kukuba ate ajja kunsindikira sente nze omuganda wange mwesiga nze mbabuuli ahaya karuguru wangi sitaati Senga.
Senga. Robert, Anje. nasa jisokulaba. Ngokola se. Ompunyirizo otya nakatuuka wano. Ndowooza tuyingire. Teri kye tuyingira. Tutuule wano wajja kumala nalongawo sezaawo. Tuula. Senga. Lwaki buli lwenzi jjo ntuuza nnyo wano wabwe? Ate ennyumba yiyo. Tuula wano. Ennyumba ky'oyagalayo tekiriyo, nze gw'oyagala si bwe kiri. Kale. Si. Senga. Mujebaleko. Kale muli mutya. Gyetuli. Mujebale. Kale. Mumpunyiriza baaba. Naakatuuka waka wano. Naakatuuka. Senga. Nina ebindeese ebinsumbuwa. Nnaku zino obulamu bwange si bulungi nnyo, bukalubu nnyo. Mukazi we yazadde? Si mukazi. Bizinensi yange eweddewo. Egwiridde ddala total eri down. Ebbaala tekyaliwo kati. Ali gwe waleetamu ow'ekisiraani. Omanyi muleeta obuwalawala obukola mu bbaala ne mutasooka kubwambulula. Nawe kennyini Robert oli n'ensobi mwana wa mwannyinaze. Okimanyi bulungi nnyo nze sengaawo nina eddagala buli kadagala nkalina. Otandika otya bizinensi enene bw'etyo n'otajja kwambulula. Ndowooza erabye ebyo ebimu kusenga biviiriddeko n'ebbaala yange okugwa. Naye era anyway era si kyekindeese kyokka ekyo. Waliwo ensonga endala endeese senga. Oze kukwambulula. Si kyo kyokka kyokka ekyo senga. Kisinga obukulu mbadde njagala ompolayeko ku ssente. Ompolayeko ku ssente nezza mu bbaala yange n'etalema kugwa. Nompanirira. Robert, bulijjo oli mu bantu abanjagaliza okufa. Ate onsaba ssente oyagala kunkubira puleeya. Nze bw'oba ondaba ssente nzijja waze nnyinza okuwola. Ekibanda ky'amanda ekyo kivaako ssente mmeka Robert? Omumanyi bulungi nnyo sengaawo siyina ssente. Nze ne kitammwe ye yalinga mpa ku ssente ezitegeerekeka naye okuva lwe yafa nze ssente zanzigwera ddala mu ngalo. Senga naawe. Nze atalina wadde ekuba ennyonyi ojjo neewoleko. Bannange. Oyagala kunzita. Senga naawe leka. Senga topangisa. Tolina gw'olabirira. Nti oba olina gw'osasula school fees oliwo wano wekka. Sente z'okola zonna oziteekawo. Gwe kennyini nawe weekubako enjawulo. Okitegeera sigamba nti olya bulungi senga olya bubi. Olugoye olwawo ogula engoye wano gwasiba mu ngoye wano mpaka ddi. Oze wano kutandika kunnangira na kunnonda kiki? Otuuke n'okulingiza mu ntamu zange olabe bwe ndi obubi. Nze ndya bubi ki? Nze olubuto lwange lwagaana ebinyeebwa. Lwagaana ebijanjaalo nze neeriira mpuuta. Toddamu kunnangira mbu simanya ndya bubi. Ebyo byonnangira mbu simanya siyina mwana gwempeerera simanya nze. Bananduutu gwe wabaweereranga. Ate kati bakyasoma. Ate kati tebakyasoma naye ssente ezaabaweereranga omanyi gye zaafa nino zizzaawo. Era nzikola nzizzaawo. Eno ennyumba gyonnangira mbu simanya nazimba simanya sipangisa nino giddaabiriza n'engisiiga kalangi n'engirabirira neebanga erabika bulungi. Nja senga naawe leka. Tusobola kungamba kati mbeera okyasasula ssente z'abananduutu abaamala dde okusoma. Ate senga labayo teri atakimanyi wano nti abaana bo baali basiru. Abananduutu bali basiru nga bebasemba mu kibiina. Teri atakimanyi kuba nzijjukira nanduutu waba yasoma nnyo aleka yakoma mu kyakubiri kuba bwe basembanga mu bibiina. Ojjukira nawe waba tusindikira nga tubasomesa ate nga ffe abali wansi waabwe. Naye ng'oba tusindikira banga basiru sikiwa nti basoma nnyo ne bagenda ewala nnyo. Baali basiru. Kitegeeza nange ndi musiru. Kati ekkubo liraba erikuleesa ogenda ate mulange ssente y'omusiru etwalibwa naawe osiriwale. Senga nawe ate tomera ntundu yo totuukayo. Era ndi mukubo ndinda ssente gwe mbadde nninze era mbadde ntambuza na kigere nga ndi mukubo simbudde mbaayi. Andi mukubo mbadde nvuddeyo. Tujja. Wanji? Ate lwaki? Ndeka naawe sweetheart, ate lwaki ani abyogedde ebyo bijjeewa? Ani yakugambye biki ebyo by'oŋŋamba mbu omwana alabika si wuwo? Atya omwana wuwo atya ebyo bijjeewa? Omanyi sindika ssente nzijja bye tugenda byogerako nga ntuusaawo kubanga kati tosobola kuŋŋamba bintu ebyo nga ndi mukulu. Nedda omwana wuwo gwe nsindikira busindika. Kayori. Kaya karuguru bashijamu ekinete kinawe. Yagira ngo eki.
naye banaye kankubuulire abasajja banaye temuli beesigwa n'akamu. Nze nagambirawo abasajja Abaganda nze sibeesigangako. Ayogedde ki? Abasajja mwena muri basi okimanyi tayari kugamba ngo ebbanga lyemaze ng'onoono omwana asobola kubanga siwuula. Naye nze nagamba nze nagamba abasajja Abaganda nze nali simanyi nti n'omusajja gwafuna mu kiga. Akagwe kagogo mushiija hiyateera esimu yajyo mukambwe ogwo hatiya yakukigwa ekiyaza kugwaho nekyamaani. Ekyamaani sineki omusajja n'agamba omwana siwo gomanye gwe kitegeeza. Naye gye ninkubuulire amazima ga Katonda ono omwana wuwe kahaya karuguru ati wakugirota ate kakati ngenda kukola katogenda kudda wakati kubanga tobadde ogenda waka era kati kyoba omanya ekiga tugumiikirizeemu ono ayogedde kubanga munyiivu obusungu bugenda kukakana nze nkimanya ajja kunkubira simansi bujja kakana ng'otuuse waka tugende. naye mukyala ono omuntu kati yafuka wa Luganda mukkirize tuddeyo. naye n'aguma mpaka dinze ng'amugubidde nnyo. ate mpaka dijeni naawe beeramu ka buntu kati olaba omwami ono alabika abadde munyiivu kubanga essimu luli yagikubanga ono agijjako olw'obutasoma kati kirabika munyiivu nze mumanye omuntu wange ajja kukakkana ajja kumala terere ajja kutereera tumuwe ebbanga tulugende tukulise mukene wonaakoowa ng'ojjafuna gy'olaga. gye tufa gye tulaga ebigere gye bifa gye birinya bana engeri gy'onvumye nti abaana bange baali basiru era saabawerera kati sirina ssente genda kubanga kati gwe omuntu owange ate bwodda ku baana abange n'otandika okuvuma bali boovuma bannyoko jasi njogeddeko mpitiddeyo kaye buyitizi genda genda kuba gujjukira gwe kitaffe gwe twasigazaawo wano era kyova olaba nziruse n'enzijja gy'oyo ntaase balayi Robert gw'osaba gw'oyogera obubi sikwogera bubi just tuyitiddeyo buyitizi ogambye ebbaala egudde egulidde ddala yeetaaga ssente kaakati nno nga bwe ndisenga wammwe nze mu kulaba okwange naye olowooza ebbaala eyo n'osobola ogizzaawo olowooza okyagisobola tegwiridde ddala nze nteesa ogiwa omuntu omulala agiddukanye gw'obeere mukozi bukozi Robert tosobola eyo bbaala ekisooka okwanakwana obuwala obutalina makulu ogenda gyonoona ng'erozzeemu ofunye ssente weewoze oli mu kucakaza buwala senga nga sinaba kutegeera bulungi tonantegeera akyentegeeza nze nsobola okuddukanya eyo ebbaala mbeere nannyiniyo posi kyenyinza okuyamba obeere meneja naate senga ogambye tolina ssente ate kati zogoyoteekamu ogenda zijjamu kuba kati laba eri bizinesi weeri eri mu kaseera kazigizigi yagwerera ddala ddala totale tekyalina nekyerinamu kati yeetaaga muntu agenda giteekamu ssente empitirivu okiwulira ate ongambye tolinaamu wadde n'ekikumi Robert nze ndi muntu mukulu mbaayo n'enkalira ate mbeera nkuŋŋaanyiriza nina obusente bwange awo bwe nakuŋŋaanya mbadde ndina mu kuyiiya kubugulamu mmotoka kati nsobola obuteeka mu bizinensi yo eyange ninkufuula meneja ati senga oyagala kugulamu mmotoka njagala ngula emmotoka oyagala kufa ate ndi ogula emmotoka omanye ogivuga ate kati emmotoka eriko obuzibu ky'okuvuga Robert tompisa mbuotyo maaso emmotoka olowooza nzibu yakuvuga kyogamba sirabanga ku mmotoka kitaawo afudde avuga mamotoka era ng'agavuga ndaba ate ekyomukisa omulungi yantuuzanga mu maaso ng'era bwe tuba tulina olugendo gye tulaga obanga ku kereziya okusaba nga ntuuza mu maaso bakyala be n'abatuuza emabega era ekyo ekintu kyalumanga nnyo oyo nnyammwe nagamba namusoke bamutuuza mu maaso kumbe mwannyinaza ayagala njiga emmotoka ng'alina ekyo ekyuma kyasika bw'ati n'asika yeetolooza kino ekyawaggulu motoka n'etambula kati nsobola okuyiyiga mu bbanga ttono nnyo naezenga yekambu kati ekyeyasikasikanga ekyo ekyuma yakuwangamu nawe n'osikamu ate yampanga teyampanga naye olw'okubanga namulabanga kati kijja kunnyanguyira okugiyiga esenga kale ekyo kyeyasikanga kyo wali okimanya erinnya giri box ate olowooza sibimanyi bwe muwagala kujerega bujerezi bantu senga kyekugaba batagala kufa
emotoka yo gyesonyiwe okwate bukwasi sente ompole nze nteeke mu bizinesi. Robert sisobola kuwa 10 kyange. Nze nteekamu ssente nga bizinesi yange gw'oli manager. Kale abantu balina osigala nga bamanye ebbaala yange. Nsigale nga nkyazimba ku kyalo nga balowooza ebbaala yange kumbe ne mabega gwanteekamu ssente yiyo. Tompeerako mateeka kubanza munnange ku bya bizinesi ndi musibu nnyo. Ssente zange ompeereko amateeka. Nkuwa magezi. Robert saagala kamanyiiro. Nze ngoba tokola bya kisiru ne sikugoba. Nkugoberawo ne ndeeta manager omulala. Tobe mwangu. Naye kale kati nsenge tonfuniddeeko kaku emimiro nga gikaze nnyo bannange. Ataako okulyoka jjewa. Ate nze munnange sirina ssente zifumba. Ssente bw'ofumba okozesa ssente empitirivu. Nze ennaku zino sikyalya mu waka sikyafumba ndya mu yateeri. Ogenda ne bakuwa ebintu bingi ate ng'otaddemu ssente ntonotono. Naye bw'obifumbira wano ssente zigenda nnyingi. Bakuwa kaceere, bakuwa akatooke, kalumonde, ensujju, n'oteekako ekife ky'empuuta oba akanyama, enkoko, kaguliini. Kale senkayo kati empaayo ekyebiri kimbeeremu nange ndendye mu hoteri. Owaayi bakugambye waze mu bbanka osaba mmere osaba za bizinensi osaba ebiri biki by'oyagala kiki kituufu ky'oyagala.